Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atenderezza nnyo ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Matiya Lwanga Bwanika olw'okukola ennyo okulakulanya disitulikiti eno ey'e Wakiso era n'amwogerako ng'omuweereza omulungi n'eri Kabaka we. Katikkiro wakati mu lukiiko lwa Buganda olw'otudde Mmengo agamba nti ssentebe Bwanika akoleredde nnyo disitulikiti eno era omusolo ne gweyongera mu disitulikiti eno kyokka kyennyamiza nti enguudo zonna ez'omu Wakiso ate zifaanana bubi. Kuba nja kwogera wano buwangwa n'ennono njogere biri naye enguudo tezitukosa. Enguudo naddala enguudo mu bitundu ewava emisolo nga mu Wakiso. Muto wange Matiya Lwanga Bwanika wuuno wano ye ssentebe w'e Wakiso. Y'emu ku disitulikiti esinga okuvaamu ssente eziddukanya Uganda yonna, ne Mukono ne Kampala, ndowooza n'egobererwa Masaka. Ndowooza mu Uganda yonna ziyinza okuba nga bwezityo bwe zigoberegana. Naye mu Wakiso n'ova wano e Nateete n'otuuka wano e Kasenge, Nakawuka nno kale walako, naye Kasenge wano n'okutuuka e Nakawuka n'ova e Kisubi n'otambula awo wonna kati ndowooza olwo balukola, naye Nakawuka wano oluguudo nga lwa ttaka. Katikkiro agamba nti awulira nti Bwanika ono ayagala bubaka bwa Busiro South era n'akubiriza abantu ba Busiro South okulonda n'obwegendereza n'okwetegereza abakulembeze abazze mu maaso gaabwe okubasaba obululu. N'ova wano ogenda e Balintuma oluguudo lwa ttaka awava ssente empitirivu obungi. Nabadde nze simanyi nti ne mu Kololo mulimu enguudo ez'ebinnya. Nabadde ngenda okusaasira ku munnaffe Sudiru Paleria ne tuyita mu luguudo olumu ne tulabidde n'ebinnya nga lwonna lwa binnya byereere. Neewuunyiza nnyo enguudo. Ye Bwanika eyeegwanyiza ekifo kya Busiro South akubiriza bannawakiso bulijjo okubeera obumu ate n'okukolerera ekitundu kyabwe. Matiya Lwanga Bwanika munnakibiina kya NUP ng'oluvannyuma lw'okubeera ssentebe wa Wakiso okumala ebbanga kati ayagala ekifo kya mubaka wa Paalamenti ekya Busiro South.